I am challenging you to a free and fair election in 2021. Nini mara mpulira nti waliwo embwa emwesimbyeko Garcia. Nkubulira amazima ga Katonda mugulu tujja kanonyesa n'ebigere. Bwe mbabulidde. Kali n'olwekyo mbasira buli yenna asuubira nti agenda kwesimba ku Bobi Wine. Wandifunye Joda. Linda ebisanja ebijjayo maaso. N'esika tesirwa leero. Mwana muleke. Sikadamu kalangu. Mbagambye buli awulira nti agenda kwesimba ku Bobi Wine. Mutufu afune ebyokukora amwesonyiwe kyani yakadegenda kunoonya kalungi akalabeera n'opposite naye bwekiba nti waliwo embwa esuubira omwesimbako gano okuwagabuwa muganda wange kino kikulaga ki ensonga tekyakwatagana ku kika wa Jehova ensonga tekyakwatagana mu kibiina kyabyabufuzi wa Jehova wabula ensonga yeesigama kubeera mu Uganda kano ke kasira abakadde baffe abali mu buyinza basubulukizaako okuliza eddoboozi lya wansi nti kati eddoboozi lya wansi lyogedde batulungamye batukulemberemu batugayidinge batulage ki kye tulina okukola kubanga kati guno gwe mujiji omupya oguliwo tetukyasobola gezaako ttambulira mujiji guli omukadde guno gwe mujiji omupya oguliwo era nga naffe twetaaga tugezeeko okubaako n'omuntu waffe gwe tukuze naye anaasobola okugezaako tukulembera Uganda tugitwale maaso waleme kubaawo okuyiwa musaayi mpozi ng'ogasiko n'okubagana n'okuyombagana kubanga tusiga tuli bannayuganda n'olwekyo nsaba kulwa Bobi Wine ng'ogasiko n'abawagizi be n'abasigadde bonna tusabe era bwe kiba kisoboka bakama waffe bawulire bategeere nti tuli bazzukulu tetukyali baana wabula tuli bazzukulu abeetaaga okuba nga tulungamizibwa n'okugezaako okuba nga tutambuza Uganda maaso ino ng'ava waggulu mbategeeza ati saagala mugwemu maanyi saagala mugwemu ssubi kuba kati essaazi ogye tulaga tulabayo ku lwa muganda waffe Bobi Wine honorable Kyagulanyi Ssentamu ngenda sa okay, thank you. We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Bopima kucha tuli, mazima wetuli, si wetuli na wakuma.